Here they feed us on posho. Bakirangirire ku leediyo. Mu mateeka kye tuyita okukwata in flagrante delicto. Tukooye, tukooye sausage, sausage eno. Ensi eyononese nnyo bannange. Zung, zung, zungururu. Eno wiiki yakulya muziki, kukuba nduulu, kwambala mijozi gya Cranes. Ah, Kenya n'atuwulira. Abawagizi mwenna tubayita mu bungi, mubeewo ng'abajulizi. Naffe tetujja kukkiriza mubbi yenna kuyingira Namboole. Taata, watandise ddi ate okusengeka abanaalaba omupiira? Buli mubbi mumukubire enduulu ku mupiira, temubakkirizaayo Namboole ababbi. Ababbi bayinza okuyingira nga tutegedde ne batuula mu kirasha ne basirika nga tewali gwe babbye. Bambi nno nabo baagala okulaba omupiira. Mwe ne bwe munaakukuma ababbi, ffe tujja bakwekulayo. Ojja kuteekawo abapoliisi abalina emmundu aneetantala okubba sasi. Abantu bakuŋŋaana ne baziika omuntu ne bagamba yabadde ki nti bamukubye essasi ng'abba. Naye buno obunkeeka ababbi bwe batutaddeko bannange, ndowooza buli mubbi anaafanga tuleme kumuziika. Kuba n'ababbi babaziika. Abavuddeyo ku bubbi okusinga muli babaka mu paalamenti, kwegamba tukitwale nti mmwe temuli babbi. Kale ababaka abamu baali balemesa bannaabwe okuteesa ku by'amafuta ng'era batya nti waliwo engeri y'obubbi. Those are bed bugs. Yee, banno boyita ebiku. Omanyi nti ebiku biyinza okuzaalira mu paalamenti enkya n'otakomawo kuteesezaamu. And we can, ebikwi we cannot, tetuyinza kubikkiriza kuzaalira mu palamenti muno. Ebicwi simanyi ebiku munnange babibembereza ne bigenda mpola mpola. Bw'ogamba nti obigguleko olutalo biremera mu nju. Kati ffe nga tutandika ebyo bya bembereza bembereza nedda. Ddayo mu paalamenti ggwe mukaanire eby'amafuta, ffe tubakube n'ebifaananyi nga munyiize. Do you need a clarification for that? Talk about cows in Karamoja, not on oil. Mukulu, amawulire ge twakuwandiiseeko jjo wagalabye? Naye ati mwakusiza ebifaananyi nga siseka, I'm wondering why. Mukama wange, wabaddewo bu small idiots nga butulemesa. But I'm telling you, those small fools, those small idiots fighting me, I've won bigger battles than this. Abo baveeko dde mu bizinensi ya sukaali, waliwo abagirimu abataagala kutusasula. Manyi mulina ennugu n'abajja mu ssente. Ojja kuzituwaamu sukaali, ate bagamba mbu wakweka ne sukaali. Waliwo olumwampayiriza. Ani alina ebiseera okukuwaayiriza? Temulowooza nti ndi musiru. Kale gwe asinga okubeera clever ssebo. I may be not very clever, but I'm not dangerously stupid, as you know. Kasita omanyi n'okusuubula sukaali. Nali nsuubula, nja kugenda mu maaso nga nsuubula sukaali. Ekitegeeza ojja kulimira ddala n'ebikajjo ebivaamu sukaali. Ate n'abalala twagala kulima sukaali, tebagala kutuwa ttaka. Ettaka eryabaddewo baliwadde mmeta, tuveeko. Balowooza sukaali twamulima mu ggulu. Ojja kunoonya nno w'obirimira. Mu mabira bannansi bagaanyiyo omuntu asaalimbiramu mbu anoonya ttaka kulimiramu bikajjo. Wamma leeta microscope, manya binoculars ndabe. Abasajja ba mmeta abatema emiti we bituuse ababaka ekibira ffe tulina okukikuuma misana na kiro. Ndabika nnengedde enkima. Tujja kukikuuma, teri kutwala ttaka wano. Uganda yafuuse ya bannansi kwekolamu mulimu. Bwe baba ba bodaboda basobola okugulira munnaabwe engoye, ekidomola n'omufaliso. Buli omu n'abeera bulungi. Gwe erinnya boda tukutwale ewuwo tukwalire n'obuliri. Okola ssente naye n'omufaliso gwakulema okugula. Kubanga ne landlord agamba nti yakuwa omufaliso n'ogutunda. Bannange oba alina lubaale atamukkiriza kusula mu nnyumba. Naye kati tulaba mumuyisaako ebbombo lya kiddyo. Twagala azaale n'abalongo. Here they feed us on posho. Bakirangirire ku leediyo. Mu mateeka kye tuyita okukwata in flagrante delicto. Tukooye, tukooye sausage, sausage eno. Ensi eyononese nnyo bannange.